LMTV Uganda program Steppers ate mugulire lye tuyinawo olunaku olwaleero eddala banaye John Blaq yakubye live wanje One yimba John Blaq oyo ayogera olulimi lw'abakasirola oyo John Blaq yakubye live John Blaq yajjuzza kati yayimbidde mu ddoboozi ki nkwagala biri ebyalagira oh my baby Olo takyusa naye so manage okoze omulimu gw'amaanyi nnyo okubanga John Blaq akuba live manager ki ugamba na manager omusajja manager omukyala bonna bakikwasaganyiza Vanessa sembera oyo Vanessa akwata wano oyo manager akwasa wano akwasaganya bino kati waliwo ne manager Vanessa ali walungi yakwasaganya wano era bw'olaba John Blaq nga yenna video ezo Vanessa ekyambalo wakiraba nze natoka nengamba tufudde tulumbiddwa amagye ate nengamba bannange twakoze eki John Blaq bannange mwebaza ekintu ekya kimu ku luno teyafulatinze yakoze ndoza rehearsals yazikolera ddala ndoza yazitandika myezi 3 emabega rehearsals zaleka yazitandika mu myezi 3 emabega etasobola kubanga ava waidinda n'abeeranga bananga abasoga kodeeyo bameka nawe abakuba ekintu ekyo bameka abakakikuba abantu abo gundi yakikuba ono omwana waidinda lwokuba nkobera Choyenda nkobe chokoba nkobera choyenda mbe chokola ani maro naye yakikuba naye yagwamu yayo kati akikubira busoga kati oyo tumugatta wamu ne Fikfamayika Fikfamayika kwali waidinda si waidinda naye engeri gye yakikuba ate n'amala n'agwa ati be bamu ne Fikfamayika naye nga abaana beidinda yes bakikuba naye John Blaq atekyadde tekimusuubirwamu bannange gwejjukira mu bivulu ebiseeko nga si bya John Blaq fine nga si bibye nga ye John Blaq nga wafulatingira ku live nga tazisobola naye bannange John Blaq wakoze rehearsals myezi 3 wagikoledde rehearsals kyensuubira mu myezi 3 gyakoledde rehearsals nze bwemba ndaba kubanga ngeri gye yakikubyemu nga tafulatinga ate n'ekirala twebuuzaamu namubiri ono Irene namubiri kikyabala aleke Vanessa abaana be waidinda bayina waaka abaana be waidinda bamanyi waaka bayina waaka aleke Vanessa aleme mucyankuula olwokubanga nambiru yagenze n'ayimba akayimba ka John Blaq kati kiba kitegeeza ki okuddamu makanika it's all right naye engeri gye yeekozemu ku stage kyokka nga Vanessa namubiru mukulu kati waba mukulu mulungi naye mukulu ate aleke omwana w'abandi yeyagale ne munne gye bavudde ewala yes naye ate Jesse yabadde ayimba eri Jesse yabadde sho nawe nga okimanyi okuyimba muba mulina okweraga amagundi kisukka waliwo kisukka n'ogamba munnaye ate kinendo kino kiyagiridde gundi Vinka oyo Vinka olaba tamusobola namusobola naye katwebuzeemu asobola Veronica bw'abanga Vinka yamuzitooledde okutuuka kw'eryesa ne batagala n'ottagala ng'amusitudde Vinka kalya naye katono so bagoma gumba meereere wabyogedde mukama katananti naye kakazi katono kati ku Vanessa ne Vinka ani asinga obuzito Vanessa yasinga naye munnaye ndowooza ow'ekikyo takola ki anti labagamba omukazi gwotaswasitula tabawo kati alinza okuba amusobola nga Vanessa kubanga abawe naye nga Vinka tamusobola kubanga siwuwe naye anyway John Blaq banaye tukwebaza wakoze ekintu ekiri massive wakubye abantu omuziki bannange Freedom City yabooze abantu ne bagoberako obweru idinda jinja yabooze bannange abadde waka ndowooza bannange
Johnny Blaq abuside Queen. Kati no. Mwana weife. Bananga tulina okuwagira omwana weife. Bananga bamuwagidde bambi mwebale nnyo kye mwakoza naye nga nakulabidde essanyu lya maama. Maama yakabya amaziga bagayita amaziga gasanyu siga nnaku. Tears of joy. Tears of joy. Barnabas yamuyitanga Tears of Joy. Naye nga Tears of Joy ziri zabadde z'amaanyi. Banne yasanyuse n'ayogeramu wali bebebe. Nengamba maama tinaawe oteesa okuba amarapu. Ekyo nekiyinza okuba nga kyali kya maama. Bannange omanyi mami yabadde wali nga atudde na mu motoka. Mumuuza mama bebebe. Nengamba mami ate twongere mu kyekyo. Ayabasi. Mami kyekyo. Bane naganda ekikyo. Bane essanyu lyayogeza maama ebintu. Bane mami yabadde musanyufu nnyo naye nga John Blaq webale kuleetera mami wo ssanyu. Webale mukama yayingidde mu ngeri y'esero yagidde mu motoka nga Vanessa yamuvuga Vanessa nengamba bannange. Leka beeyagala ekintu kino baakikolerera. Mwana yayingidde mu motoka baleke beeyagala nga bye bifaananyi bya John Blaq, bye bifaananyi bya mama wa John Blaq. Vanessa yoyo. Ne Irene bamuleke. Ne Irene. Yoyo kasukali keeko. Irene mukulu. Kasukali keeko. Irene bannanga. Irene ne Vanessa bakikoze kati mama chechi bebe ifananyi bya Vanessa. Yebyo Vanessa atamumanyi. Wacyo ne bambya mu. Irene ave ku mwana. Tino Vanessa wa mukisa omukyalo okuba buli muyimbi gwakwatako avaayo n'akibuuminga. Oshegera kale yes ayine tumwebaza nti abadde nnyo no sikuddamu wabula abeererawo nnyo upcoming naye ate aleme kubeera yes asigale kubabeererawo ayimbeko nabo okitegeera abapromoting but bino ebyokugenda smart deep asokaleko abaana bano kale Vanessa owangudde